abasuubuzi bangi abakyabala kibafiirizibwa. Gavumenti ya Rwanda bwe yasalawo okuggala ensalo zaayo mu mwezi ogwokusatu ne babulwako ew'okutwala ebyamaguzi byabwe. N'okutuusa olwaleero, abantu ab'enjawulo bakyavumirira ekikolwa kya Rwanda. Abamu ku babaka abakiika mu Paliyamenti y'amawanga ga East Africa bagamba ekikolwa kya Rwanda kifiiriza amawanga gombiriri. Kino mbadde nkyogerera nnyo mu mukago gwa East Africa ne mu Paliyamenti ya East Africa nti ekigenda okulemesa omukago guno tewali kirala wabula ze tuyita mental barriers, mental blockades n'obuntu obutono kuno obuziyiza bannansi okweyagalira mu mukago guno. We export about 250 million worth in US dollars. So we are losing some money and of course they are losing business. The level that even those who are taking maize, they lost their maize and sold it very cheap. Ababaka bino babyogeredde mu disitulikiti y'e Kakumiro ku mukolo gw'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekkereziya y'ekisomesa ky'ekya Kajumbi. Ababaka era basinzidde wano okugumya abasuubuzi abaali bakolera ejaabwe mu ggwanga lino ng'ebintu bwe binaatera okutereera olw'enteeseganya ezizze zibaawo. Era tusuubira nti bwe tunaddayo nga oluvannyuma lwa Easter holiday tujja kusobola ensonga zino zigoberera dispatchinge ne ttiimu ezinaagobera okulaba border situation nga bweyimiridde. State House, Office of the President, Minister of Foreign Affairs, Minister of Regional Cooperation, East African Affairs, they are trying to do everything possible to ensure that they actually handle issues of diplomacy. Ku mukolo gw'okusonda ensimbi, omubaka omukyalo w'ekitundu kino Robin Nabbanja ayambalidde abakulu mu gavumenti abasusse okweza ensimbi z'omuyi w'omusolo ne zitakola ebyo byazitumisa. Omuntu alina eddiini tasobola kunyigiriza munne. Omuntu alina eddiini tasobola kunyaga. Omuntu alina eddiini tasobola kutta muntu munne. Ensimbi ezisoba mu bukadde 17 ze zaakuŋŋaanyiziddwa okuyambako omulimu gw'okuzimba ennyumba y'Omukama.